Mukama Katonda waffe omulundi ow'ekisa, twali tetunnaba kujja mu bulamu bw'ensi eno yali teekateekayo, n'oteekawo ensi, n'oteekawo abazadde, abazadde n'obawa obuyinza Adamu ne Kawa abazaale baali. Kati abazadde Mukama waffe omulundi bwe bamaliriza obuvunaanyizibwa bwabwe, ekiseera kituuka ne badda gy'oli. Kati abaana Mukama Katonda waffe omulundi beebuuza, kati taata ne maama tebaliimu. Tunadukira eryani Zaburi eyana mu mukagana nti Katonda kye kiddukiro n'amaanyi omubeezi ddala atabulawo okulaba ennaku. Ensi eno ne bw'eneekyuka, kyetuva tusabira Mukama abaana bano baddukire gy'oli, bategeere Mukama Katonda waffe omulungi nti leero w'oli ojja kubaawo era olibaawo. N'okusinga byonna Mukama taffe omulungi okukwesigira ddala nga ggwe wekka. Nga Yobu bwe tuwulidde bwe bamujuliza, yagamba banne nti Katonda ye yatuwa era Katonda yatuggyeeko. Katonda gwe watuwa Mukama Nnaalongo ono era Mukama gwe omututte. Tukwebaza nti avudde mu bulamu bw'ensi eno nga yakukkiriza. Kyetuva tukwegera n'obuwombeefu, naffe tulwane n'ekibi n'ensi ne sitaani. Kiseera nga kituuse tusisinkane ne maama ono Nnaalongo tulyoke tujaguze nga tukutendeeza nga tukulumiza. Beerawo Mukama mu kifo kya Nnaalongo eri abaana bano. Yongera Mukama Katonda waffe omulungi okubalaga ekkubo ettuufu. Mulabe sitaani mubi yajja n'okutta n'okuzikiriza naye tumukoba mu mitima gyabwe ne mu bulamu bwabwe. Mu linnya lya Yesu bamukkirize abeere ekkubo n'amazima n'obulamu. Ebyo byonna tubikusaba nga tuyita mwana omu yekka Yesu Kristo Mukama waffe. Kale ekisa ekingi n'okuma kwatunda tubawaayo Mukama gwe mwagala ne mukkiriza abakuumi ate taliwo nga amanyi taliwo Mukama abeerewo, muleme kwawukana mu ndowooza newankubadde mu bigambo. Mulabe obukulu bwa Katonda n'ekisa kya Katonda n'okwagala kwa Katonda. Famire zammwe zirawo omukisa, mugende mukole Mukama abawe omukisa ate mwale so tomukeddeera n'omukisa gwa Katonda gwakaffe n'omwana n'omuntu gubeere ku kino n'amaka go n'obuwerezaabwo, gubeere kukulanira mmwe zonna ze mulina, gubeere ku famire eno yonna. Omukisa ogwo gubeere ku Uganda yattu Buganda yattu, omukisa ogwo gubeere ku bigambo nne bwe tuyitamu tetuyinza kwerabira tomungereza ng'esiibula ku yibwayo. Omukisa ogwo omukuba kaakano emirembe n'ebuzina kama yeebazibwe
kwebaza Katonda olw'ekiseera kino kwebana janga kinango
abana mpola mpola mukizikire wamu abana ba mama mwe nakusubira maso mukizikire wamu afa basenda I am coming to dream. Tafe, I am a guru, and I am to pray.